Yorugendo mukama mwe lwagenda ko lunene abasobolo gende ruzira mu mugambe meeting je watu demu bagambye echi ajja kutukwata kutamakabe omugambe rasta mulo tubulire bwe bakujjawo ku machindi emotoka polisi yakututtewa era mubuse ne Julio omumubuse Julio gwerwaki bakuleseye ne bamutwala bamutuza mu motoka polisi maso paka kuwake MP ne bamusomera zi file ze ya made ya Joram nga mweri ne bamugamba tukulese naye ekiri mu public domain okimanyi kale muganda wanga mpuliriza muna Uganda yenanda ba bwe twogera ebigambo bino tuina obulumi eri ensi yaffe tuina obulumi eri abaana ba machete ya sini abali mu komera be basibira obwemage nga basibira byambalo bya magye ne ba mafia boss bambalanga toza magye ba mafia boss tebamanyi omusawo chechi ba mafia boss tebamanyi omusawo asome emyaka emeka ba mafia boss boba dembo omusajja ze mu koti nga ina ne kanula omulawa mwito dongo gwe bakuba odongo wa security olokuwa security tekimujjako kuba nti muna Uganda olokuwa akuma kudwaliro nakuma abalwadde gotoveri na sagaliko ne mumukuba ekisone mukola kyonna akagundike kaagize akawanga bino bajja bikola muwala wo bano bakabadia bajja kutuga muwala wo biba kifesi sobi be yaletanga nibakole sasage sobi ya fatia hey sobi nga yayogeza amanyi sobi nga inaganga omukisenyi nga tekwatibwako kale mugwana gwa mukwano gwange Lydia tuganyire nchikusabira nawe chikutukeko kubanga obwongo bwo tonakitegeera mukwano gwange nga malirize ensonga eyo njagala mwenna bana Uganda okutegeera ebintu eyo Mr. Safe Kafulu, kafulu nawe, kafulu, abantu mubasomese. Katabazi James, abantu mubabulire. Abantu wafe, teba manyiche bakola. Ya mutagi ngile, Mathias Mpuga, ano, Mpuga, agenda kujia part 2. Mutagi ngile, abantu wa Dr. Kano Chiza besije. Warren Smith, chifefe besije, umuzanyogo natugulaba. Nechigena maso Dr. Besigye tukiraba. Neba na Uganda basalawo. Bamanyi gwe bayina okuwagira. Besigye nabalabya amawulire geggulu mwatandise katemba mwe basemujju. Bano balukwago. Amazima ganyiza. Mwanyina zogambye katongole kyogera amazima ganyiza. Dr. Besigye. Bakukwata. Nibakuambira e Nairobi. Lukwago naddayo nti ageze kunona passport zo. Neddala passport waliyo ziterese ku reception. Lukwago ze yaddayo. Era Lukwago musima Martha Karua yajja okweyimirira. Njagala besije we namukubira mu ebituli we wano. Ku nsonga ya sent ezajja mu FDC. Sente zajja mu FDC bilioni na bilioni. Nandala mafabi. Yajja ne bilioni za sente okuva mu 7. Yazitukiza wa Besigye. Besigye yali takimanyiko. Era Besigye lwaki yazikirizo zitereka. Emyaka ejo jonna. Nezikola ne mu kalulu. Bavaayo wano. Olwokuba baagala kutandika kibiina. Ngalaba balukwago banandala babasinziza amagezi. Mbogira kubya sente. Nga Besigye yazikunganya. Era Besigye ne zibere uwe. Balide bazikozesa ne bazigabana. Nawe muna Uganda. Ne mutaroza bigenda maso. Oyo Besigye ne timu ye. Banonya kamu baka. Besigye amalobozi ge mwalabye. Agatambula matufu. Matufu. Besigye tosobola kulimba bannayuganda. Wabeerawo emyaka abiri. Oli Kano
ya dokuwa kasale. Esawa zinombu bwe mkukota. Abefudisi baba kuati de. Abefudisi baba kuati de. Ewa e Kenya. Nenga baba nupu wa makala umalu. Boba wasibu yebisango yebimute baba tanga. Bano baba wabeiru. Neba furuma. Nolake baba kuye komera. Katimesi je. Basi mbechi nitu chabwe basemu ju. Tugenda kuchitebe chagundi. Nibaba kuata mwechilo nibaba ta. Nuluwae basa nye guwegumu. Banda Uganda mwako lenda gano nti mwaba ino baluwa nilira. Mwako lenda gano nti mwaba ino baluwa nilira. What in Smith? Tibati asola kuongera chance. What in Smith? Oine miaka ansambu. Waline Museveni. Gwe ya luwana ne Museveni ne muja wano. Ne mutabantu wafaberu we rongoli doktor we. Siku ya tuletele chambulika. Kati binobyo nabye mulimu mu Martha Karua yagenda kubera omulamuzi wa besige bamukwatire ku kisaawe amawulire gaberawo bwe mukati nabye amawulire agamu gali mu kukola script gabala gabesige jayise ebyo tubiraba abantu mubifunyemu mwe basse mu jumu libagagga balukwago muri bagagga ebizimbe mubina abana bamwe basomera masomera de bay mubadde ku opposition ye banga lyonna kukanga mbu kanzi tia gasi nebalete mimotoka Museveni yali agenze bana abantu tumagamba bave mu katemba bave mu comedy abantu abo wansi babera serious nino sanga abantu abasiru ngabo nze sigendo besijo bancha wanchawe uyu katemba twamukowa miaka 2 basibya abana baba tugulugunyiza kastabajja nibalete nibatindire bimotoka byabwe smart ya gas taina wakuida nibateka kaga timba olio we Masaka na alooza tubagamba tubalaba mission nje mwagalo kusibisa chagula nyene tukimanyi kubanga mwaba uli abaso kagamba kakati besije muntu neru kwagoba ina abantu basinga negundi ne Bobby Wine baina abantu basinga na e Kenya era kakati abantu abi ngamupango kuatisa Bobby Wine. Bobby Wine kumulembe gwavumiddwa olw'okuba abuusizza bannayuganda mwali mwatusibwa mu kantu tunu myaka 2-2.5 nenga mwe muyisawo byammwe nga tuwabeerawo mbeera yonna ize katongole besijja ebintu byosibikkiririzaamu kati kati mwawa afulumiza sente miliyoni bangambye 15.5 bali mugabira bavubuka baggetu mubesi je urwajja wabere wabantu nga 10 ku koti babanja besije ne banna Uganda muloza basiru muloza banna Uganda tebategera chagulanya zaba esibaka abo opposition United Forces of Change nabayimba noluyimba abegayirira mubere naye temulabika oyo Ingrid tulinawo okuva Bobby Wine yajja amulaba wango bachi talabika ngako wali chagulanya oyo Ingrid tulinawe. Bwabanga ali ku change entufu. Kalibali ero Uganda. Mwagulagulawo debibina yobufuzi. Mwatekawo ka diversion ya. Tuguddewo ekibina kyebyobufuzi. Tukoze tutya. Alo Uganda. Bichi batuganye. Kati baba kiriza. Kala ne simbo ne zikyuka. Muna Uganda nubiranga tu. Olaba basajja. Buli ababa demu FDC. Bafundiki demu NRM. Gundi ya sokera wana bosa sevu kwao. Sikati minister wa Museveni tiyali depute wa gundi wa besije Betty Kamya tiyali mu FDC Anita Amongi tiyali mu FDC Tayebwa tiyali mu FDC Mama Mabira tiyali mu FDC muna Uganda waluwa abajja okukakanya opposition inze mumiransa na funakowa nechawa omuntu yenna ayagala okunafuya amaanyi ga Kyagulanyi. True revolutionary leader. Tugenda kumwenganga. Kati besije twawulidde amaloboozi abafa gafulumya kati bwali mukuteesa n'abazungu bamuwe ebyokulwanyisa. Ebbanga lyonna lwaki obadde tobanoonya. Kati olw'okuba obadde ovuga ekintu kyo mu byaka okuva Bobby Wine yajje akaluka bi. Museveni taso agenda na kalulu. Ng'omazeeyo emyaka 2. Miaka 2 ngosimbisa banna Uganda. Bobby Wine yajja n'okuba ebyakalulu. Bobby Wine bwe yajja. Sebo nadani kukuba akalulu.
Omusajja nga buli wabeera bobi waini ebyakalulu nenda. Tosobola kujjako musajja olwo lwakalulu. Era ng'ekkubo talitulaga. Tuulya baamukutte ne pisito bbiri ago mawulire ku kano. Ky'ogamba ku airport tebaamwaza nga azitambuza. Basajja mmwe, waliwo akaseera ke tulimba. Tegerekeka naye tuwagamba we are sober. Mu Ugandans you should wake up. Story bano ze babazanyiza baguddewo ekibiina eri babalaga bali mukulwa bateeka byabuyekera naye ebyobuyekera amaloboozi mwagawulidde mbwayogera n'abazungu bababuzeebuze bazungu ki bawadde oyogera nabo era agenda okulwana mala kwerikodinga batekeyo bu video mu Martha Karua ajja. Naye nga Martha Karua ya myuko odinga akwatagana ne Museveni notabuka. Martha Karua ya myuko odinga era odinga nga abeera na Museveni abefudisa abavubuka mubuke. Martha Karua ya abeera ne Museveni. Martha Karua yuyu umayo sima bamuleta kani kwago yatuza press conference necha agenda tuza tubalaba. Fetuwa salao kwe tuwagira ichagula nye Robert Center. President yetu mulekako levi akula. Na feno ba mumida sanafu. Ba city ya danger. Ngomu city ya danger alikomera ya tide danger. Tugenda kubala visa. Ulinize songenu. Omayabi gena maso bie unyisa. Bande ugena siba siru. Tukoye komedi. Wale ni Smith ya kora ya chiko latu mwebaza. Obaya liatu fuga kwa manju. Wee, tuwa kulaba. Na ye kati mutuleke mu lukwago. Lukwago. Ebisibu ebiru mabanda Uganda basibe bali makomera. Tuiro mulwanyirizi we dembe chagula nyiro bati sentam. Ate mwenaba we chitiwa. Kati mwaga kugula ukabina. Mwabali tefu disi. Aine mujiri ya musente. Mwale tulese sima pipi bichebio. Halo Uganda. Ebyo bichakola. Mwatambudde gwanga lyonna nga abantu tebalabika. Mulaba tebabifaako. Nimuka kati dokita. Tula mu busibe emyezi etaano. Era agenda bera buli wajja bajimumye. Bajimumye. Amawulire bamumye. Martha Karua bamukwatidde ku kisaawe. Ate lukwaga abadde alugenze Luzira. Kati ye Katemba waabwe. Muna Uganda gwe ekyokulya okijjawa. Ne omusubuzi n'obona abona. Tapinga screen ato liking. Taginga Mathias Mpuuga. Kati Mpuuga atete bagenda mulemesa kofiri communion. Okufuna omukama. Buli jombi ogera wano. Nga mulooza ndi mu Katemba. Nemba gamba musajja mwenzi. Nemba gamba Mpuuga mwenzi. Eri sinki tapu da sikulini. Nemba gamba Mpuuga. Kuchiwa watiro. Kati amawulire gazze. Biri ku front page. Bili ku front page. Ate mwekeresi ya kastaba kuzula ngo ino mukazo wokubiri. Hey, anadamu funo mukama. Feba katongo leje tunagende lango kusembera. Mwe chitibwa. Ebaluwa ya wandiki wena kuzo mweza abiri munya. Okitoba. Biri abiri mwena. Ebaluwa enonge wandikiwa. Baji wandikira tu Reverend Father Barnabas Muchibi bakumpe. Koti yesaze kuru elie Kampala. Judicial Vika. Era Aid of Eucharist. Ecclesiastical Court. And Marriage. Koti yekulire byobu fumbo. Reverend Father Dr. Leonard Chigozi. Judge of the Ecclesiastical Court. Kampala Archdiocese. Nge gamba bwete, yajiwandi kabamuita Julius Sentam. Ri, grave offense, omusango gwana gomola. Hey, Matthias, mkwano gwango olabye Mpuuga. Grave offense, the institution of marriage in the Catholic Church by Honorable Matthias Mpuuga Nsamba. Uliriza. Mpuuga ne bamuwabira nti alina omukyalo owokubiri. Omukyalo ono bamuyita Nambusi Ann Nansi. Hulira bana bino bikambwemu.
Bamu koseko documental. Omuchala wamita ani. Narongo. Puga salongo. Wabalonga haba babiri. Yabazala no dabakuru. Omuchala wamita nambusi. Mubera neba aji nga basembera. Aji mpuga watoswaza kukatuliki. Puga toswaza ekerezia. Mpuga omuchala wamita nambusi ani. Nansi. Yazali wa. Nga 11 November. Lukumu lwenda chinana munana mukuru munne. Era national nini ye. Umabi ntubisi. Nini namba RCF 8880241 02 EG AK. E namba ye yesim. Eri 0706. Chinana mubiri 0100. Kulini zabulunji. Azali wa mpererwe. Mchala bino vya mpuga. Mula wabantu wabefula mbubatu kilifunyo. Mchala we azali wa mwami Senyonjo James. Nena nkabiru wa Agnes. So mchala woku bide. Atesi nabaga mbabi ya bagala. Itekeza ine nkwaso za abalongo. Neba agala alimunaru abalongo. Ata abalongo bagala kujja mchibi. Buza mgana ange jafa makanga. Abalongo bajja mchibi. Aina abana bebano ebintu biri mu kerezia ya saza omukristo omwerere yakoze nasaba kerezia naga omusajja taddabufu na Yesu yamenye teka mpuga ne gamo myuka aina abana bebano nabadda hairia onasomera na magunga St. Mary's na magunga omulaba mita namulindwa ashiri onasomera Masaka. Nabalongo bebano kuliko babirie na muiga Gertrude nekato kasana nsamba puga guno gwo baba nago gwa kutuddemu ebisibu bijjabwe bikoma wo ebisibu sajja watu tabitegera ne mukama yakuwo mukazi omulungi kati ya muzimbira omuchala we e nabingeyo ya muzimbira banga luje wanga bagala bagala yali yao seguku. Bagala sebo mfumbo. Aji. Aina hava. Bana. Uliriza. Na mukolera supermarket jebaita. Mega win supermarket. Ne bakery jebaita kasana bakery. Mchala mpuga vyo nabi ina. Kakati. Evyo namu biuli de. Mamu Trisha. Welezo muzina. Tugenze kusonga ya besiji. Mweleze invite. Ule tugenda kutesa kusonga za fini zani za besije. Muli ya Martha Karua ja. Omuzanyo mugula bamutya na Uganda. Koti ya bantu omuzanyo mugula bamutya. Tuli kusonga ya Warren Smith. Warren Smith. Mukoze mutya nga musirise nyote mumubanja. Diaspora community. Warren Smith ensonga ya mujogerako. Kuluma kanga ya jinyonyola bulungi. Na jagala. Era mkuru makange wanyonyola bulungi ensonga abesige ninga nga abantu baffe beetaaga kusoma isagwa so muweleze invite ensonga abesige mubere nga mujogerako mwanange mwe kwa gwanga Seremba Jime nkutumidde ko nkulaba woli awo imugalubindi nkulaba ninga ensonga ya Dr. Warren Smith njirese ku ballot paper kwerifi alu abagamba ne ya finito tewali buzibu naye mujajogira ke ya finito nayenga olutalo tulimu baganda bangiru nene kati mula ba deep block ya yachagala keni luchamu za gambe nedda mukaku bijirwa bage na ne bajjo sene ne begabira obuumbi nga keni tebamugambye keni ne kabuleta bagambe nedda tubivuddemu bya Oli Alliance abasajja baferi babalimbye tunuli Asumani basali wategekera baby shower Anita Mongi ali wali amutegekera misinde ja birthday aba Asumani basalirwa nze basibira mukaluluke bugiri nagera ne president Kyagulanyi nga twagenda na Kiro mu motoka yaffe yali ya tundula natula na motoka ya president. Netugera netunonyeza Asumani nebankwata nebansiba
Ebujiri ne Asumani nova ku nsonga za banna Uganda. Aba basajja badde babba banna Uganda. Balimba banna Uganda. Oyo besije n'akabinja ke. Baina ekintu kye babadde bavuga. Nze besije mbagamba. Yesu abaddewo ne batubuleke. Zino skulipti ze bapanga tuziraba. Kye bavuga tukiraba. Ingulidi tulinawe kasita omulaba mu gemu. Eba yakifiiriza. Bamwijjukya obalaba. Amawulire bagateeka mu ssente. Emboozi esooka erina kuba yabeesijje kati. Emboozi esooka. Omusajja yalwana nnyo. Omusajja yakola. Nkugambye. Banoonya sympathy ne bagenda ku musawo mu Buganda. Bagenda kikola. Ne bagala kibagenda kikola.